Timotu webukere de olunako olwalero mawulire getufuna gasanyu jerere oluvanyuma ate olwomukulu Bobi Wine okubanga ate yeyongedde okweri senkuli kulukalo olwa Africa. Bobi Wine chadachi mawulire agava walimo Gambia mochivuga Manchul ge mawulire ago kubanga aina awadi ekyasinze obunene kulukalo olwa Africa. Timotu omukulu ono jeyastukiddemu ku PROJOURN Media na gamba fetuwa yu kubanga tukua update zona zigenda maso mugwanga area Uganda. Nekusaba ekintu kibeera kimu osoke onyige akadeka like ate mwatu subscribe inge gwe omupya ate olime kubanga osubwa guli radio na ligenda maso mugwanga area Uganda. Nentumira kubantu abali wano e Dubai, abali wali e Qatar, abali e Jordan Saudi Arabia, abali e Uganda ne abali mu Oman ne bagamba nti kyemukola kyamanyi nnyo okubanga ku mukutu kwe muli. Ate mwatu kyaddaaki esanyu libuganye ekibiina kya NUP oluvannyuma ate olw'omukulembeze ono Bobi Wine Kyagulanyi okusitukira mu awadi ate eyamuweereddwa abamanyiddwa nga ba African Charter on Human Rights oba on Human People's Rights. Abantu bano mwatu bagenze okwetegereza ng'omukulu Kyagulanyi y'omu ku basajja emmekete ku lukalo olwa Africa abalwaniridde eddembe ly'abantu ate mwatu nga tebalina yadde ekintu kye bataddewo wabula okuteekawo omubiri gwabwe n'obulamu bwabwe ate mwatu ne batandika okwopozinga abo abatyobola eddembe ly'obuntu. Awadi eno mwatu Kyagulanyi ogiwangula oyinza okulowooza gibaddemu yekka naye ebaddeko abasajja bayitirivu nnyo fenna tumanyi ensi eziri ku lukalu lwa Africa ate kweotadde n'abantu ab'enjawulo ab'amaanyi abali ku luno olukalo. Ate mwatu Bobi Wine okuvaayo n'abanga yasobodde okubanga awadi yagiwangula ate mwatu yabadde achievement y'amaanyi ate mawulire gasanyu jerere mu nkambi ya NUP era nga naffe nga ku PROJOURN Media tumuyozayoza okubanga yasobodde okusitukira mu bwaguga bwa awadi eyo ne tugamba nti congratulations omukulu Bobi Wine Kyagulanyi Sentamu. Naye nga ku PROJOURN Media ffe tuba tubawa update zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era subscribing.